Wana Uganda. I'm finally choosing to break silence about a very, very serious issue that needs action with immediate effect. As you all already know, that my father's not doing well, he's in hospital, and you guys probably only know the surface level information about what is really going on. To start things off, my father suffers with acute pancreatitis. In most cases, this is a condition that is caused by repeated alcohol use. In this case, this is exactly what is going on with my father. To put things plain and simple, my father struggles with alcohol addiction. This is something that he's been suffering with for quite a while now, henceforth the weight loss that people keep on talking about and everything. It completely disheartens me when I see the internet throw around and bash my mother, making her the cause of everything. I am here to tell you that is completely false. My mother has nothing to do with any health issues that my father may be experiencing. Throughout my entire life, I've always seen my father struggle with alcohol and controlling the use of alcohol. Yes, given he's a big public figure and he's human at the end of the day, he may struggle with certain anxieties and blah, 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 and maybe he chose to use that as an escape. Unfortunately, that kind of thing is starting to catch up with him. At the moment, even though I may not look like it, I'm very angry with my father, and I'm angry with the environment that he puts himself in and the people he surrounds himself with. Never in my life have I seen such unconcerned parents that are so careless about their children's well-being. In this case, I am talking about my father's parents. So far, I have already lost 2 uncles, and that is because of the complete, utter irresponsibility I've ever seen from parents. So far, I have already lost 2 uncles, and that is because of the complete and utter irresponsibility of these people's parents. Honest to God, I don't even like to call them my grandparents because I don't like any association with them. That's a whole nother story altogether. Let me know in the comments if you guys want to know about that, but back to the main topic. You would expect my father's parents to actually care about him the most, if anything, be their favorite child, considering he gave them their name. No one in the country of Uganda would know who the Mayanjas were if it weren't for my father. The people around my father do not care about his well-being and do not have his best interests at heart. His friends, if they were actually his friends, my father would not be in this circumstance. They don't actually care about him. They just care about the monetary value he brings to them. The point of this video is I want to bring the truth out to the people that care about my father, all his fans, all his supporters, all his people. I want you all to know that if my father continues this pattern, according to the doctors, he has 2 years left. And this really disheartens me because this is my father. I've known him my entire life. I know him better than anybody on earth, even the people that listen to his own music. We need to work together to get my father the help he needs. As for my personal issue, I am very, very infuriated and angry with my father because I feel like he is making selfish decisions. I have 4 siblings, and my father still needs to be alive to take care of my siblings. He has been told time and time and again from his doctors, from his healthcare professionals, that this is a habit that needs to slow down in order for him to have a long life with longevity and happiness and whatever. It angers me to see that him knowing this, he still continues to pick up the drink and ruin his pancreas. That is why I'm on here asking for everybody's help. I want all his supporters, all his fans, everybody that enjoys my father's music, even if you may not like him, even if you may not agree with the things he's done. Even myself agreed that he's a very, very flawed human being. He's a very flawed man. But at the end of the day, God put us in this world to love everybody. I'm asking everybody on here to hold him accountable. At the same time, by all means, I'm sending this message not in a negative way, not out of a negative heart. It's a completely human thing to struggle with addiction or substance abuse. This is not a call for embarrassment. This is not a call for you to go and embarrass people or embarrass my dad for depending on substance. This is a call for help yet again. We need to collectively come together and help him if we want to keep him on earth longer. For the sake of music, for the sake of your favorite artist, and for the sake of us, his family. His true family. I want everybody to be all up in his comments, or however, if you know him, if you're in contact with him,
If you meet him outside, if you meet him at a bar, I want you to let him know that people love him and people want him here. And the promoters that selfishly book him, despite him not being in physical condition visibly, you know what's coming for you. It's so crazy to me that other people would see a human working to the point of to a breaking point, and they still book him for shows. It's so clearly visible that my father's not doing well health-wise. And these promoters still continue to book him and use him as a workhorse because, again, it's about monetary value. To reiterate, anybody and anyone that even cares a little bit about my father's well-being, please speak out, hold him accountable, and let's do what we can. He's given so much enjoyment and happiness to Uganda as a country and given it so much recognition. I feel like personally this is our way of giving back. Let's help him out. Thank you for listening, and I hope you can carry this message with you. Disclaimer, anybody with bullshit in my comments, anybody talking to me crazy in my comments, you will get blocked, and I put that on my mother. Buli muntu ali mu nsi muno mu ggwanga Uganda oba kali mu nsi yonna okutwaliza wamu alina challenges zasiŋŋaana mu bulamu bw'ensi buno oba kale bye waliise ebizibu. Mu ggwanga Uganda wano tubiyita bizibu. Era ndi wano okubategeeza nti Mukama Katonda buli muntu ali mu eno ensi amuwa ebizibu ebimutuuka, amuwa ebizibu ebyo by'alaba nga asobola okubihandolinga n'okubisolovinga. Kiba kizibu nnyo omuntu okufuna ebizibu by'otosobola kuhandolinga na kusolovinga. Yensonga lwaki bakugamba nti gwe wenna ali eyo ng'osaba obugagga oba ng'ogamba nga weegomba omusajja omugagga. Omusajja omugagga oyo singa obudde bukya ku makya n'akwazikamuko mu ngatto ze, ekyamazima oyinza okuwunzika ng'engatto ezo zikulemye okutuulamu. Olw'ensonga buli muntu yenna gw'olaba ng'alina ssente n'ebizibu by'aba alina biba byenkanankana ne ssente ezo z'alina. So n'olw'ensonga eyo omuyimbi ayitibwa Dr. Jose Chameleone wakati mu kusisinkana ebizibu eby'enjawulo nga embibagambye betusinkana mu nsi ffenna abantu, yasalawo n'ateekawo embeera y'okugamba nti agenda kutandika okunywamuko ku kenge. Oba oliawo ebizibu bino byasiŋŋaana mu bulamu bw'ensi buno bisobole okuba nga afuna engeri gy'abigattiragattirawo oba kale okubibuzaabuza bisobole okuba nga munnange oba oliawo tebimuzimbako nnyo kayumba. Naye erabira nti ate munnange bw'onywa ennyo omwenge obudde busobola okukeera ku makya omwenge nga gukuweddeko naye ng'ate bye ebizibu bisigaddewo nga bikyaliwo. So kitegeeza nti okunywa omwenge olw'okuba olina ebizibu by'osiŋŋaana mu bulamu bw'ensi buno si ye solution. Just solution eriemu kusisinkana mbeera ebizibu by'osiŋŋaanye obivuddemu otya. Naye Chameleone ye yasalawo n'agamba nti ajja kunywangawo omwenge. So abantu mwenna abali mu kucriticizinga maama wa Abba nga mugamba nti oba oliawo yaleetedde omuyimbi waffe Dr. Jose Chameleone okubanga ali mu mbeera enedinga ya depression oba mu mbeera ey'obulwadde bwalimu essaawa zino, muliko kikyamu kubanga ekyamazima ekintu kyennyini ekiruma omuyimbi w'eggwanga Uganda n'abafamire ye bakimanyi, era mulekerawo okubanga muteekawo embeera egamba nti oba oliawo mukyala we essaawa zino awangalira mu America yasobodde okubanga y'omu ku abo abavuddeko okubanga Chameleone ali mu mbeera mbi. Ebigambo ebyo mutabani we yasobodde okubanga ate munnanga avaayo n'ateekawo embeera egamba nti agenda ku clarifying oba oliawo n'okugamba abannayuganda n'okubategeeza kiki ekituufu ekiri mu kuluma kitaawe. Abba ayogedde ebigambo biyitirivu nnyo era ekyamazima tabadde musanyufu eri abantu ab'enjawulo omuli ne bajjajjaabe abazaala Chameleone oba oliawo n'omuli n'abo ba ankobe oba oliawo n'abo abantu abalinaanye omuyimbi ono ba management ya Jose Chameleone. Abba yeeraliikiridde nnyo ku bulamu bwa kitaawe, yensonga lwaki abadde concerned n'agamba nti ensonga eno kaaveeyo bulambalamba agirambulule agigambe bannayuganda. Agambye nti tafuddeeyo ku kiki abantu kye bagenda okumulowooleza era tafuddeeyo ku comments ez'enjawulo ze mugenda okuteekawo, wabula ye olw'okuba nti amanyi nnyo ddadi we okuviira ddala mbuto gwategeera tayinza butavaayo kugamba abantu nsonga emuleetedde kuba nti oba oliawo mulwadde ate ng'abantu abasinga obungi tebategeera nsonga eyo naye bo bataddewo embeera oba oliawo erowooza nti waliwo ensonga endala ez'enjawulo ezireetedde kitaawe okuba nti abeera mu mbeera eno ey'obulwadde essaawa zino. Akinnyonnyodde n'agamba nti yakafiirwa ba ankobe babiri
mu mbeera zineno zennyini nga Dr. Jose Chameleone zaalimu. Ate nga somehow tusobola okukitegera nti ayinza okubanga ensonga gy'ayogeddeko ntuufu nnyo ey'okuba nti taata wali mu ddwaliro naye ng'ensonga eyamuleetedde okubanga ali mu ddwaliro emanyikiddwa bulungi nnyo abantu abamwetoolodde naye tebasobola kuvaayo okuteekawo mbeera oboolyawo ate emuwabula na kumugamba nti munnange omwenge gw'okozesa oboolyawo n'ebiragalalagala ebirala bibi nnyo eri obulamu bwo. Aba yeeraliikiridde nnyo ku ddadi we. Afiiriddwa aba anko be babiri omuli AK47 ne Moses Radio. So kibadde kimuluma nnyo yeeraliikiridde okubanga ne ddadi we ayinza okufa mu bintu bino ebyokusaagasaaga oba ebiringa ebyokusaagasaaga. Management oba abantu abeetolodde Dr. Jose Chameleone nabo tabalekedde mirembe awunzisa abayisizzaamukko ku ggaali. N'agamba nti abantu bano mu kifo ky'okuteekawo embeera oboolyawo ewabula kitaawe okuva ku bintu bino ebimuleetedde okubanga ataatuuka mu mbeera eno. Bo bamayindinze kimu kufuna ssente eri ddadi we naye tebafuddeyo ku bulamu bwe. So abantu bayitirivu nnyo bagenda kuvaayo nga boogera ku nsonga eno era nabalabyeko mu comment section nga bali mu kugamba nti yali badde ensonga za family azireka munda n'atavaayo kubanga azigamba abantu naye ng'ate concerned son abadde tayinza kusirika busirisi ng'alaba ddadi we ali mu mbeera oboolyawo egenda okubanga ate mujjambula mu bwensi buno. Akyogedde lunye n'agamba nti abasawo okusinziira ku basawo baagambye nti ddadi we singa takendeeza biragalalagala byakozesa asigazza emyaka ebiri mu nsi asobole okubanga ate munnange naye tumusiibula oba tumuziika. So simanyi oba message eno egenda kutuuka ku bafamire, simanyi oba yatuuse dda ku bantu abalinaanye Chameleone oboolyawo basobole okubanga ensonga y'omwana ono bagitunulamu bagitwale ng'ensonga enkulu ennyo. Atugambye nti video gy'ataddeyo ng'ayogera ku nsonga ezo agenda kugiggyayo mu ddakiika oba mu ssaawa nga 24 olunaku lulamba. Kitegeeza nti agadde kuyisawo information ye etuuke ku abo bekikwatako balema okulowooza nti oboolyawo waliwo ensonga endala ennyo ezaaleetedde taata we okuba mu mbeera eno embi bweti naye ensonga entuufu ayagadde aveeyo agirambululire bannayuganda ffenna tugitegeere kubanga tumuwulidde ng'agamba nti abafamire ye nga Chameleone newankubadde nga muyimbi w'amaanyi balemye okukola ekyamaanyi oba ekisoboka okumuwabula okubanga ebintu bino kale ebimuleetedde okuba mu mbeera eno embi abivaako. Kyokka ng'ate bakimanyi bulungi nti okumanyika kwa famire eyo Mayanja famire okutuuka ne tubategeeredde ku muntu omu yekka ayitibwa Dr. Jose Chameleone ye ddadi we. So baveeyo bateekewo embeera oboolyawo emufaako ennyo mu kaseera kano kali kuba tukimanya abeera bw'omu awangaala bw'omu. Kakati buyinza okya ku makya ne tusanga nga Chameleone yafiiridde mu nnyumba ng'ali omwo yekka.